Badereva imotoka nini avuga semicho kumujetoro ni babaleta ku dipo yakazinga munamave bekugunze ngabala kubuta imotoka babo eri abayindi bibaletira semicho kuba isobubi gozo ano mazeo wiki namba tova ku adene wadene fufu ya semiti tuli wali tupakinze kukubo tulinga wa masikini wabuta tutiku la sementi tumala na ye wiki sibiri Bagamba nti watu sa cement ku dipo eno emmotoka zaabwe zirwawo kutikkula ekibaviiriddeko okusuula wa maka gaabwe basobole okukuuma cement aleme kubibwa nga bangi ku bano bamala wiiki namba oba bbiri nga tebaddaka kyokka nga abalala bamala kubasaba nguzi ya 500,000 okutikkula emmotoka zaabwe Natumazeewo wiiki sibiri kati katubuuze tulina abakazi tulina abaana omuntu oba oliaki batuteeka enguzi bagala enguzi ya 500,000 enguzi eyo talina sente ze batuweza enguzi emmotoka ezikubyeko cement gwe bajjetolo zisangiddwa nga zisimiddwa ku luguudo olugenda ejjinja kyokkanga baddereeva bagamba nti poliisi weeyisangawo ebasuze ngasi ate ng'enkuba bw'etonnya semiti n'atoba tebasasulwa omuntu aba afuna atya semiti watoba ku mmotoka batusala wano ngafe watutikkulira bw'ojja n'emmotoka kugiyingiza muno ng'okyukiddemu bakwasa semiti wiiki namba nga toyingiza muno semiti ne fayini Abayindi abakulira dipo eno balabye baddereeva bagenda mu maaso n'okwegunga kwe kubayita basobole okuwuliza ebizibu byabwe kyokka kye babuuseeko Abayindi bwe bategeeza nti bamanyi kubanga bannannyini dipo ya Toro Cement eno bakolagana n'amakampuni ga batransporta so si baddereeva era nga bwe baagala okusinkana bagonjoola ensonga eno So we don't know drivers, we know that transporters. Akulia dipeno Patel Ashok, ayongedde ku nti ekifo kino kyazimbwa nga tebasobola kukkiriza mmotoka za sementi kusimbawo. Era n'akitulambuza nga mu kiseera kino okuzimba kubadde kugenda mu maaso. Ate nga waliwo n'emmotoka emu eya sementi etikkulwa, baddereeva gye bagambye nti abayindi bano. Waliwo n'ekibangirizi ekitabadde mu mmotoka, wabula nga kiteereddwako akapande nti buli asimbayo mmotoka asula engasi ya 500,000. Bwati abalagidde bakubira bannannyini kampuni ezitambuza sementi baabasinkana nga muzino mulimu ya Melt Truck Mansions n'endala ng'agamba nti bakolagananko n'abaddereeva era nga baddereeva bagenze simamativu nga bawera obutaddamu kukkiriza mmotoka yakatuuka kutikkulwa ng'ezaabwe zimaze wiiki namba n'omusobyo tezinnavaawo tetugenda kukkiriza mmotoka ndala zonna kutikkula nezino ezaabwe ezaabakujjako ezaffe Lydia Nakiguli yakusakidde ggule ne Club Kede TV. Gracias.